Olunaku olwejjo, Secretary General w'ekibiina kya National Unity Platform David Lewis Rubongoya yavuddeyo okwogera era okukakasa obulumbaganyi obwakoleddwa ku kitebe kya NUP ekiri e Makerere e Kavule. Lwali lunaku lwa mukaaga saawa zaalinga emu n'ekitundu ezakawungeezi. Abasirikale awamu n'abannamagye bwe baalabibwako ku kitebe kya NUP nga bagezaako okumenya era okumenya n'amaanyi bayingire nga tebalina lukusa okuva we want to wonna oba mu authorities oba ne mu ba NUP bennyini. Kakati no kino kyongeredde ddala okulaga obunkenke na ddala eri aba National Unity Platform lwa nsonga kino kiraga nti oba oli awo ebyo ebyaliwo mu kalulu ka 2020 mugumu ate byandibanga bigenda kuddamu. Guno si gwe mulundi ogusoose okuba nti ekitebe kya NUP kirumbibwa. Yakujjukiza nti mwaka gwa 2022 wetwali nga tugenda mu kalulu ka 2020 mugumu mu campaign trail ya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, bannamagye abasalako ekitebe ekya NUP ekiri e Kamwokya ebiseera ebyo nga bakyali Kamwokya nga bagezaako okuyingira era okukakkana ne bayingira ne babbayo ebintu bingi nnyo omwali t-shirt, ebiwandiiko awamu ne signatures aba NUP ze baali bakunganyiza nga bagenze beboza ku bantu ate ku kiki kye bayinza okulaba nga bazaako. Kakati no ekyo kyo nyini nyini kye kimu oba oliawo kye kyabadde kigenda okubeerawo olunaku olw'ejjo newankubadde aba NUP bagamba tebamanyi nsonga lwaki Poliisi awamu ne bannamagye babadde bagezaako okuyingiza ekifuba mu kitebe kya National Unity Platform wabula bayintendinga oba saawa yonna yonna bagenda kuba bawandiika ekiwandiiko basobola okukiteeka ku Poliisi bagezeeko okumanya ani yabatumye ate era lwaki babadde bagezaako okumenya ageti za NUP okusobola okuyingira abaccessinge ebyo ebya National Unity Platform. Ebifaananyi ebyo ebyekiro bye mulaba ku sikuriini yammwe ebyo ebifaananyi ebyali ku sini nga bannamagye bagezaako okuyingira era ne kunaabo ba neighbors oba ab'emirirwano abeetoolodde ekitebe kya NUP abaabaddewo bagezezzaako okunyumya butya embeera we yabadde era nga bagamba nti abasirikale bagezezzaako okukozesa amaanyi okusekera ddala abakigambibwa nti abantu bano babadde bagezaako kuyita ku main gate wabula ate ne balemesebwa abakuumi ba NUP abaabaddewo mu kaseera ako era okukakananga ate bano bagezezzaako okunoonya sayidi endala gye bayinza okuyitiraku wabula we beetoolodde ekikomera kyonna kyonna bagenze okulaba nga tebalina we bayinza kuyita era tebaafunye kaaganya kuyingira wabula ate ne bagenda maaso n'okukola efujjo. Kakati no olunaku olw'ejjo lwabadde lwa Sande, Secretary General David Lewis Rubongoya yavuddeyo okwogera ku nsonga eyo nga avaayo okulabula abasirikale oba gavumenti okuba nti nno erekera okukola ebikolwa ate oba oliawo ebitagirekaamu nsa awamu na bisaanizo kubanga si gwe mulundi ogusoose nga bwe nkugambye wabula ate okusinziira ku Lewis Rubongoya agamba nti kineeno ekyabaddewo oba oliawo kyabadde kirungi eri aba National Unity Platform era ne bategeera nti saawa yonna Mwami Museveni awamu ne gavumenti ye basobola okusindika abakuumi baabwe abasirikale baabwe awamu n'abajaasi baabwe mugezaako okuyingira mu kitebe ekya National Unity Platform wabula era mu kaseera ke kamu agamba nti kye batya kwe kuba nti nno engeri ensonga eno gye yakolebwako era ne balaba kye baakola ku kitebe ekyali e Kamwokya bagamba nti ne kati bayinza okugezaako okumenya batwale documents oba sina kindi baplantinge ebintu bye baagala okuba nti nno oba bateekemu ebintu ebiyinza okuleetera emisango aba NUP nga bwe twalaba abakulu bano bwe baakola mu hotel His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu we yali mu Arua mu mwaka gwa 2017 ne bateekayo emmundu amasasi awamu n'omudidi gw'ensimbi gwe bagamba nti guno His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yali ayagala kubikozesa okugezaako kulaba nti ate ajjako era amaamulako gavumenti ya Mwami Museveni. Kakati nno ensonga ezo zonna zonna zezongera okweraliikiriza ab'ekibiina kya National Unity Platform wabula agamba nti newankubadde Poliisi evuddeyo n'ebyegaana era okusinziira ku Luke owesigire amyuka omwogezi wa Poliisi mu kibuga Kampala yavuddeyo n'ategeeza nti bo ng'aba Poliisi awalala n'ebitongole ebikuuma ddembe tewali kye bamanyiiko era tebamanyi baani abo baabadde bagenzeeyo okulumba kitongole kya NUP era tewali official document yonna yonna eraga nti Poliisi abantu we bati ne we bati
batumiddwa okukola omulimu weguti ne weguti era nategeeza n'okutegeeza aba National Unity Platform nti mu kifo ky'okuteeka ensonga zineeno ku mikutu emikutu ya social media bandi badde ate bawandiikira poliisi y'ewandegeya mu butongole ne babategeeza ku kye kyabaddewo ate balyoke balabe kikye bazzaako. Wabula Secretary General Lewis Rubongoya agamba nti omukisa guno oba ensonga eno gye balabyeko bagenda gikozesa okugezaako okulaba nti ate bongera security mu bitundu oba ku kitebe kyabwe kya National Unity Platform naddala ku gate ng'okuteekawo kamera awamu n'engeri endala zonna zonna gye bayinza okwewazaamu abantu bano okuyingira ebitebe oba ekitebe kya National Unity Platform. Ezo n'ensonga bwe zitambula ku kitebe side eyo wabula njya kujjukiza nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu saawa zino taliimu mu ggwanga ali mu ggwanga la United States of America. Ajitwa solo kwa ntino tumulaba nga wangula ni award wamu nukuba ntino alabikira kwa kumikutu ajia mauli rejimu okwogera ku nsonga ezili mu Uganda. Oba oliawo abakungu bano oba abakulu bano abali mu government omukisa ogwo gwa wadiba geza kukozesa okulaba nti bayingira ekitebe kya National Unity Platform nga omukulembeze w'abantu ate taliyewo. Wabula ekire ekyo kyennyini nyini nja kujjukiza nti Edimutwe Head of Security owa National Unity Platform ekirecho kenyini yakakasa abanankyuka kyuka nti bagenda kukola buli kimu kyonna kyonna ekisoboka ogezaako okulaba nti babeerawo era basobola okuba nti nno batuwa n'ebifaananyi ebiraga nti ku bukuumi baali kwebali nnyo era nga bali alaali mu kugezaako okulemesa abo bonna bonna abasirikale awamu ne bannamagye okugezaako okuddamu okuyingira mu kitebe kya National Unity Platform. Ochali ku Point Media UG kwebaza nnyo gwe nawe nakye kumidde ku mukutu woba subscribe nze omulimu gw'okola gw'amaanyi nnyo atata nawe kuba nti nno tutegeera oba otufuna nja kusaba ogende ku YouTube teeka Point Media UG subscribinga teeka kakade tusobole okulaba nga tutambulira wamu. Tugenda kwongera okuleetera updates zonna zonna eziva ku ludda olwo olwa National Unity Platform abiki ebigenda maaso era siize Secretary General David Lewis Rubongoya wanaba awandiise ebbaluwa ng'agiwandiikira poliisi mu butongole okubategeezaako kuki ekigenda maaso oba kuki ekyakoleddwa ku kitebe kya NUP ate nno munnange tujja kuba twongera okubikuleetera wano ku Point Media UG. Gwe subscribing of subscribing otekeko notification bell ate o sharing a video so that n'omulala atanakuba nti n'ensonga zino azitegeerako ate naye asobole okuzifunako ayongere okubeera updated mu buli ngeri yonna yonna. Ngenda kuba mberekereza ne nga mbeebaza mwemina mwenna abakyali abalamu twebaza omukutonzi okuba nti nno tukyaliwo ate era n'abo abafiiriddwako abaabwe anja basaasira nti omukama abagumye ate n'emyoyo gy'abagenzi omukama agiwummuze mirembe. Mubeere bulungi yonna gye muli yonna gy'olabidde vidiyo eno ate mweraba.